Oluvanyuma lw'ebigezo by'ebibiina ebyakamalirizo okukomekerezebwa obulungi omwaka oguwedde ekitongole ekibivunaanyizibwako ekya UNEB kirangiridde okugolola ebya P7 saako ne siniya eyokuna nga bwe kuwedde. Ova ku kitongole ekiteekateeka ebigezo mu ggwanga ekya Uganda National Examinations Board. Tumaliriza Christmas yetu nakutuka twali tumaliriza okumarkinga obukugolola ebigezo ya ebigezo by'abayizi ab'ekibiina eky'omusanvu yatwagala okwebaza ba examiners bonna abatwegattako okugolola ebigezo ebyo. Jennifer Kalule Musamba omwogezi w'ekitongole kya UNEB yeebaziza bannannyini masomero abakkiriza abayizi baabwe okutuula ebigezo nga bakyabanjibwa era ne babasaba okutegeeza ekitongole kino kireme kufulumya byava mu bigezo byabwe mpaka nga basasudde. Ono ategeezezza nti omwezi guno bwe wataabyewo kikyuse nga tegunnaggwako ekitongole kya kufulumya ebyava mu bigezo era nga baakutandika n'ebyava mu kibiina eky'omusanvu ng'essaawa eno bakyabye kenenya. Marking ebigezo tulina marking centers munana sinye yomukaga marking ebigezo ya sinye yomukaga. Tusuubira nti omwezi guno gwa January guno agenda okugwako tujja kwa tusobola okuliriza nga results z'abaana abaliza P7 ate oluvannyuma tuliriza ne results eza sinye eyokuna okusobozesa abayizi baffe okubanga bagenda ati ku level eddako ogenda masomero ge bagenda okugendamu n'okulaba nga bafittinga mu kalendi yatuweebwa ministry yaffe y'ebyenjigiriza. Bwatyo Kalule asabye abazadde obutewanika nnyo ku masomero ag'obwannannyini nga kino kiviirako abamu okufiiriza abaana baabwe ebigezo by'akamalirizo so nga tewaliyaga gavumenti. Ono asabye bannannyini masomero agatalina bifo we batulira bigezo ziyite center numbers okulaba nga bakozesa omwaka guno okuzifuna. Twagala okukubiriza bannaffe amasomero gonna atenda center numbers nti mufube okulaba nga tugenda kuteekawo requirements eza center numbers bugenda ku poto yafune ku website kweziri requirements zokufuna ne center number amwe ebisanyizo mubirina banga mwene ebisanyizo twagala obakubiriza mujye mwewandiise mufune mu applying tujja abakugu baffe bajje babe nga musobola okufuna center numbers. Haruna Luwangula yabaddeyo ku Delta TV amasukkulumu.